Wabula bannange abantu bakambwe, abantu balina obusungu. Mazima ddala sooka olabe kye baakoze omusajja ono ayambadde t-shirt ya, ya Museveni, ayambadde t-shirt ya NRM. Yagudde mu bantu abalina obusungu bwabwe, yagudde mu bantu abagamba nti baababbye akalulu, ye n'ajja abayitemu ng'ayambadde t-shirt ya NRM. Ne bamugamba, ssebo togenda tuleeteko wano eno jjoogo lyo, togenda kutumanyiira. Bw'oyiikiriza ensanafu ate totulamu ntuule. Ne bamugamba katukutimpule. Obusungu bwonna tubumalire ku ggwe. Omusajja yavudde eri ayambadde ekitikyati kye ekya yellow ng'ajja mu bantu. Baakubye omusajja. Baakubye omusajja, baamukubye, baamutimpudde, baamubattudde, baamusabudde, baamusambyesambye. Sooka omulabe bw'atunula, yenna yenna yawulubadde ffeesi, yenna yenna yazimbye, ennyindo yakyuse kati etunudde bwayiise, ettama lyazimbye oyinza okugamba ali mu kkaluma. Gwe baakubye omusajja yenna yenna ffeesi n'ewulubala. Yagudde mu njuki z'abantu, yagudde mu nnumba nga bantu. Abantu banyiivu. Mu Uganda kati essaawa zino bw'oyambala ekitishaati kya Museveni abantu aba bulijjo be bakwekubira, be bakukuba. Era kati kizibu nnyo okulaba omuntu ayambadde tishaati ya Museveni ng'atambula. Akalulu ke engeri gye kawedde kizibu. Kuba kati bw'ogyambala n'oyita mu bantu, abantu aba bulijjo be bennyini nnyini be bakwekubira. Kati ate bw'oyambala etishaati ya Bobi Wine, poliisi poliisi yo kennyini nnyini yeekwekubira. Bw'oyambala etishaati ya Bobi Wine, ab'ebyokwerinda be bakukuba, bakukwata ne bakukuba ne bakutwala ne bakusiba n'okukusiba. Kati embiranye eri wakati awo. Kati omusajja ono yabadde ayambadde tishaati ya Museveni ng'ayita mu bantu. Baamukubye n'awulubala ffeesi naye omusajja ono muzibu nnyo mugumu. Baamukubye n'awulubala yenna omulaba ayiika endusu wabula yagaanye okuggyamu essaati. Era atudde bw'ati n'essaati ye endusu zikekenuka naye tava mu ssaati. Tava mu ssaati. Ayi abantu bakambwe. Bannange ebyobufuzi kye bikola abantu. Bano bakuba. Bano bakuba. Amumanyi ono gw'olaba asobola okuba ng'alina n'abaana. Kankutuuseeko akatambi kano okerabireko. Vidiyo yiiyo. Kuba ani amumanyi bannange yeetaaga buyambi baamukubye enkuba gye baamukubyemu mbi nnyo wuuyo ali wano eno bombo tawuni wano ng'ewa Grace ku kizindaalo naye enkuba gye baamukubyemu tumusanze ku makya naffe yenna feesi abaakubye babadde bakubi. Ingo. Iko ringo. Ari tirigo bukli tiriria. Ale ya to goria ku nyenzo. Nyenzo jo. Nya tendile. Oh, nya kumukumu. Da doni re ama ama itugbo re tere au. Ngila nya tare akpe amara itugbo nyire. Ada amutu. Eh, enara mwado. Unzo unzi. Aiwa! Ngindazala tujuliria ọmọ gbẹ́yẹ nyamugati gangurusanya zileria ebe dionya isani anya abidibidi daanyi nigba isa anyedegba yaburusi anya mutukari kulu eriasi kore dalio gore azileko kwa ayi wo eriasi ọwẹ ọwẹ ani gbájú mai ma ma ani ọkọ ma ani ani ni o tẹ tu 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 anyamoliba sim ne pe anyamagba yi ma sim o. Kakati njagala okusookera ddala okutumirako ku mwenna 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 basisita bange abandaba Era bamaze ebbanga nga mundaba. Oli Dubai, oli Jordan, oli Qatar, oli Saudi Arabia, oli Kuwait, oli Syria, oli Kenya, oli Turkey, oli Bahrain, wonna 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 w'osinzira okuba nti ate ondaba ogamba otya? Era kansubire nti emirimu gitambula bulungi. Nkutumirako nnyo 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 wonna w'osinzira okuba nti ate ondaba. Ne nnyongera okubajjukiza nti temwerabira okukozesa CO Michael Uganda Airport Pickup okukutambuza okukutuusa wonna wonna weoyagala okugenda, bwubanga ova ku kyeyo oba ne oba oli mu Uganda ng'oyagala kulambula Uganda naye nga tolina ntambula, osobola okuba nti ate onkonakono ngamba CEO njagala kulambula Uganda, njagala gendako Jinja, njagala gendako ku Red Mountain, simanya bikoze bitya, nsobola okukutwala. Ne oba oyagala genda ku mwezi, naawe ayagala okukolera omuntu ogwoyagala surprise, oyagala kumugulira ku bintu, oyagala kugulira baana ku bintu, oyagala kusurprisinga maama, oyagala kusurprisinga ku muntu akukumira abaana, nekwataako tusobole okuba nti ate tukiggusa. Enamba yange ey'essimu eyo gy'olabawo ku screen yo, gikoneko ne ku WhatsApp kweri, tusobole okuba nti ate tukwatagana. Kakati nga neeyongeddeyo mu maaso, nze kambabuulire kino: mu Uganda kati mwe tuli, bw'oba owagira gavumenti oba mulabe w'abantu, bw'oba owagira opposition oba mulabe wa gavumenti. Kati awo wetutuuse, abantu aba bulijjo kati tuli mu kukubagana, tukubagana. Abawagira gavumenti bakuba abawagira opposition, n'abawagira opposition bakuba abawagira gavumenti. Bw'oba otambula ng'oyambadde T-shirt ya Museveni, abantu aba bulijjo bagenda kukulaba ng'omuntu ng'omuli w'enkwe, ng'omuntu omubi ennyo asooka n'asembayo. Bagenda kukulaba ng'ekintuntu ekisoddesodde era bagenda kukukuba. Abantu mu budde buno balina obusungu bwabwe, bagamba nti obuwanguzi bwabwe bwabbibwa. Kati ate bw'obajjamu ng'oyambadde T-shirt bw'eti eya NRM, bajja kuwulira nnyo obusungu n'okusinga bali ababba. Kwegamba ate gwe bakuwulirako nnyo obusungu n'okusinga ku bali abaakabba bennyini nnyini, kubanga jjukira bali tebasobola kubatuukako. Kati ate gwe balina access ku ggwe, kitegeeza bagenda kukutimpula mpaka kuwulira bubi. Kati ate ne ku ludda luli, bw'oba ng'oli muntu wa bulijjo ng'owagira opposition ne bakusanga nga oyambadde T-shirt ya Bobi Wine, naawe ab'ebyokwerinda obalabikira bubi, obalabikira bubi. Bagenda kukukwata, bagenda kukukuba, bagenda kukutimpula, sinakindi n'okukusiba, n'okukusiba. Kati tuli mu nsi nga we tutuuse, tuli mu nsi nga we tutuuse. Essaawa zino kizibu nnyo okugamba nti omuntu ayagala ab'ebyokwerinda, okugamba nti omuntu asobola okunyumya ne poliisi, okugamba nti omuntu asobola okukolagana ne poliisi. Nedda, poliisi egobagana n'abantu abawagira opposition, ate n'abantu nabo basindiikiriza era bagoba abantu abambadde ebya NRM. Kati omusajja ono mumulaba, omusajja ono yabadde ayambadde T-shirt ya NRM n'agezaako okwagala okujja mu bantu. Abantu jjukira balina obusungu bwabwe, bo bagamba nti akalulu kaabwe kabbibwa. Kati ate ye n'ayagala okubajjamu ne bamugamba, "Assebo, bw'ojooga ensanafu totulamu ntuule, totulamu ntuule, ziba zijja kkuluma." Baakubye omusajja, baakubye omusajja kata bamutte, baakubye omusajja kata bamutte. Naye nga musajja wattu omulaba oyo gwe baakubye, emitwalo ng'egi ebiri gye gibamuwadde okwambala essaati eyo. Ate essaawa zino tebakyagaba ssente kati gavumenti, nedda, akalulu kawedde, webadde babeetaagira waawedde. Kati gwe gwomanyi kati essaawa zino gavumenti tekyagaba ssente kubanga akalulu baakatwala, baakalya, baakawangula. Kati oba owagira oba oyambala T-shirt ya NRM, bibyo bibyo. Naye nawuliddeko Pulezidenti Museveni ng'awera n'agamba nti mmwe abagamba nti simanya bano abambala zinsaati, mmwe abatusibyeko akasajja, agenda kufaafaagana n'omuntu. Ebintu bino bye mwogera ku social media abiraba, ate naddala omuliro ogukumibwa ku TikTok eyo nga mumukolamu obuntu, abiraba. Abiraba, abiraba era bimutuukako. Mugenda ne mugamba mutusibyeko akasajja, mutusibyeko akasajja. Kaliwa kasajja ki ke babasibyeko? Ah, ddag okisaaga mu Uganda. So kati mu Uganda abantu kati nabo beerabanga abalabe n'abalabe. Ayambadde t-shirt ya NRM alabikira bubi abantu, nayambadde t-shirt ya Bobi Wine alabikira bubi abasirikale ab'ebyokwerinda. Ensi yaffe bannange twandibadde tugyagala nnyo, awo si we twandibadde tutuuka. Naye ate munnange ebyobufuzi byo byatusindiikiriza okutuukamu eyo embeera. Kale n'olwekyo ekyokukola kati teryamanyi, teryamanyi. Nze omukulembeze gwe mpagira mu mutima mumanyi, mumanyi. Era nze ekisookera ddala ntya emiggo, ntya emiggo, sijja kubalimba, ntya emiggo. Era sisobola kuvuma gavumenti, sisobola na kuvuma ki muntu yenna, okitegeera? Kale CO Michael Uganda YouTube channel kooli, mwebale nnyo okuba nti ate mugobera beekuumira ku mukutu. Subscribe nga tannaba kuba nti ate otwegattako, tusobola okuba nti ate tutambulira ddala wamu, tusobola okuba nti ate tuweera ddala. Tuli famire y'abantu 404,000, tugenda kuwera abantu 405,000. Bannange, eyo milestone y'amaanyi. Mwebale kuba nti ate mugoberera, mwebale kuba nti ate mulaba. Omukama Katonda abaddizeewo, abawe kye musinga okwagala. Mubeere bulungi, mbaagala nnyo. Peace and love.